ngero kuba buzako mbole nyo okubanga mtu kubirira amanya gange nze wa Emmanuel okwafe kwa kutu sako ebino kubanga manya munsi as usual mwategedde ke byabaddewo Uganda kasooli wafe abana Kenya ba mugobye abali mbatanse da okulajana so kasooli wafe abadenga agenda e Kenya stable food ya Kenya yeba singo kulia kaunga keba singo kulia bakalira ko nnyo bine bintu bilinge mboga bibaita sukuma week e Kenya bali nya kaunga kitegeza bali batuwa akatale kamanya ate sibalimi bakasooli kasooli ya singo unjade ba mujja Uganda na ye bamugobye ngabaga manti kasooli wafe alino obutwa obumanyikiddwa nga obutwa obwedinya kasooli nno njibade libuze aha afrotoxin ngabaga manti webatu seno kasooli eri wabwe kasooli oyo abamu obutwa obwo tebina no webuva obutwa buva ku ntereka embi bwe bekwasiza nti entereka ya kasooli wafe embi n'atuuka eri nga akukudde n'ebirala natunuulidde abalimi nga balaajana ne ntunuulidde embeera n'omuvuyo oguli mu ggwanga ne neewuunya ensi yaffe weeri ekisooka kya byonna ffe Kenya si yeefiirwa nga tefunye kasooli newankubadde naye tejja kufiirwa naye esobola okufuna abajjwa kasooli abalala ffe abakimeka akasente ffe tusinga ofiirwa ekyokugaana kasooli okuyingira e Kenya kigenda kukosa okuva kuwa trailer omulimi w'amaanyi omusuubuzi w'amaanyi asuula trailer 5 okutuuka kwasembayo okulima kasooli mu nnimiro kubanga egenda kuba layini egenda kasooli agenda kugwa ebbeeyi okuva waggulu paka wansi kitegeeza abalimi ba kasooli balina sente ziweddewo abaana tebajja kusoma tujja kunywa sukaali sabuni n'ebirala kati ekyo tekigenda ku affectinga ba kasooli bokka kigenda kukosa atunda sabuni sukaali ebijanjala omuceere oba owessomero ow'endongo waki buli omu ajja kukosebwa kubanga kasooli ono bangi abamulyako okuva ku mulimi omutunzi avuga emmotoka etwala kasooli ow'ekyuma ekimukuba bonna bagenda kubeera affected abaana bamukongola abamwetikka n'atunda ensigo West African Seeds naye ajja kukosebwa olw'ensonga tewali market kasooli agenda kufloppinga adibe zino zonna zonna weakness ezisooka kuteekebwa ku gavumenti yaffe nga nonna banagenda ku mulimi asembayo kubanga omulimi ono gavumenti ekibuzo ekisooka ekoze ekimala okuteekateeka ebintu byaffe kubeera eby'omutindo bwe kibanga Uganda we believe that it is an agricultural country bwe kibanga backbone yaffe kulima kitegeeza sentensi etunulidde kulima gavumenti erina kyekozeewo okulabika nti okulima kwaffe bakuwa vali oba batulekeredde tube nga tweyamba ng'obwana bw'omusota so n'olwekyo bwe kibanga e Kenya bakomplaininga nti kasooli alimu obutwa of course bajja kulwaza baagambye nti abantu bwe bafa nnyo balwala kasooli mulekeraawo muleeta musooke mulongooseemu gavumenti yaffe eyambye abali omulimi wa wansi asookerwako okumusomesa 1 entereka ya kasooli 2 bwe banga tekusomeseza gavumenti esobola okuteekawo ebifo kasooli asobola okumukuumira n'asigala nga tafudde kubanga eri bagamba tobaweereza kasooli nga mutindo gwa wansi ekyo tekiri kasooli yekka n'emmwanyi zennyini zaali zibaddeko affected katale k'ensi yonna nga bagamba nti emmwanyi zaffe zibeera za mutindo gwa wansi nga tunoga emmwanyi embisi eza kiragala ezo ba zibayita kibooko tuzitereka bubi ziwewuka nekyoka katale k'ensi yonna nga tetusobola kuvuganya na nsi nga Brazil ezirimu emmwanyi era emmwanyi yaffe yagwa nnyo ebbeeyi mpaka gavumenti lwe yasitukiramu n'abo abaagaliza emmwanyi okutambula Buganda n'esituka biki biki baasitukira ddala ne kibanga balina okusomesa abalimi abo nti emmwanyi noga eyengedde bweti emmwanyi ginoga ekaseera bwe kati emmwanyi bw'obala ginoga gitereke ebeere mu mbeera bweti
oba mufuna nolwekyo ababe mwanyi bakirwanako era kati gwafuuka musango gwa naggomola okusanga ne mwanyi ng'ojanyise mu ttaka kibooka enyooka era emwanyi zaddamu ne zirinnya omutindo ne ziddamu ne zivuganya ku katale k'ensi yonna siwe woka n'abasukaali bali bakye experience nzeko tusukaali wa mutindo mubi kitegeeza kinti there is a very big weakness Minister of Agriculture mkuru sempi jana basigadde mwagala tebi what have you done okuyamba mulimi wafu wa wansi kasooli ono government eyagala omusolo okumotoka ezimusomba ku biki naye tebafuddeeyo kuyamba mulimi ono kumanya kyakkola siya gavumenti ebadde efaayo ku bantu baffe okubasomesa ekyokola n'okuba empawalinga singa tetubiri mbino byonna byonna bwe kibanga kale bwe kibanga omulimi wa wansi tozobadde mumusomesa otegeseewo kasooli ni wagenda okuterekebwa abeere ng'ali seefu Kenya weneemugye mutwale bwetulya Mandela maize meal awo gye mmanyiko obulungi kale ne wali eri maganjo balina dishes abazibayita containers ezenene nnyo zebaterekamu ebintu awo awo ku Mandela webusegawo ebiri binene babiterekamu kasooli bikibikibiki ne bazobiteekawo ne balamu ebbanga kasooli n'asigala ng'ali ku mutindo n'atawewera n'atamyukirira n'atakaawa nolwekyo tusaba gavumenti abantu bubafeeko muleme kufokasinga ku bintu bibayamba muyambe ku bantu ba wansi nabagambe no gavumenti emyaka asatu gye baze mbuyiza tebakyamanyi kiri ku gulawundi kituufu babeera mu bulamu bulungi tebava ku muntu wa wansi tebamanyi nti omuntu alimye kasooli ku ataano ku kikumi tajja kusobola kutereka kasooli waggulu lwaki kasooli temugula ku balimi ng'akyali mulungi mwene muterekanga abalimi kasooli bamutereka n'abeerawo munda mu mayumba gaabwe lwaki lwansonga tebalina maketi oli n'amala okulima kasooli ne bamugamba kiro kasooli tugenda gigula nusu bibiri n'agamba kamutereke bbeeyi erinnyirinnyemu agenda okumutereka after 3 months agenda omugyayo nga kasooli amaze okuwumba kubanga mukazi otwene wagenda mutereka tana na idea ku kasooli butya bwe bamutereka tebende bamutereka enyumba ziba zinyuga bamutereka wansi tebalina paletis kwe babiteeka so agenda okubitunuulira nga gavumenti yaffe tusuuliridde nnyo nnyo ekisembayo ku bintu nga bino bandibadde bagamba why bwe banga ensi etambulira ku agulikalica katufeeyo kyekyitu ne bagambako juzi for example temukyalina mirimu gye muwa baana mwasalawo kubasindika kuba bwakadaama lwaki mubakaluubiriza ofuluma omwana agana nituwera ku passport center uganda yonna nga passport zijja mu kifo kimu kyokka ave embalala ava eri wansi eyi kotido wawawa yonna ne wabeera nga olina kujja ku wali eruzira okusoma passport lwaki temugaziye amatabi abandi banguiza obulamu olina alema kubeera myezi mukaaga ng'alinda kumutwala bweru nekibanda okugenda ebweru kiragisa mwezi gumugumu olina afuluma naye banga mukendeeza ku mujjuzo n'obwavu obuyitiridde obungi naye omuvuyo guli mu state yenu omuvuyo guli mu gavumenti yenu abantu bakolera bakolaga dibenga lye abantu bakola mu government offices omulimu gwabwe ku kati olaba onaku lw'enkya nti bagenda lunaku lwa gundi olunaku lwa simanyanga muna public holiday zinga public holiday bwe banya public holiday gye eri tebakola owa gavumenti n'agenda okulya lunch ku saa musanvu nadda after 1 hour baba nkimu kwewubira mu ntebe zaffe nakwagala bitiibwa tebajja ku ground n'olwekyo tubasaba gavumenti guno gwonna gwonna omusango gwammwe teguliko muntu yenna kubanga mwe mutufuga abantu mwena tebayambyeko mu Uganda economy mwagitanga gavumenti mwagirekera abantu ba bulijjo ffe tugyekwasaganyiza ffe tumanye omutindo gw'ebintu ebiri katale ebintu bingi ebibi ebiri katale kuno ne gavumenti evuddeeyo baliri mu office nakwewujja kati bibyo omusajja bagambye abantu bali mu kufiirwa ssente ku boda kasooli yaguddedde ebbeeyi bamutembeya butembeya baliyiga ngomu kitegeeza okugenda kwongera kwa unemployment okuva ku abaddamu lima abaddamu kuba abaddamu yola ow'emmotoka agivuga ow'omusolo kati nga muwoza mwagala musolo naye nga sente zaffe ng'eggwanga temuziteeko ezinagenda kati nakyo nakyo kikulayini egenda sooka egwe bwe banga si kyekyo nga waliwo omuntu yakiyimiriddemu bannakigwanyiza bajjudde mu ggwanga muno bemmanyi abangi ayagala ayise bannayuganda bizinesi yonna egwe ku ttaka olw'okuba ye omwalina kasooli gwagenda otunda e Kenya byonna biri possible
abasajja ba monopolist bali mu mugwanga olujimbi bakisuubula olina abeerawo nga yali maliba yali mu kasooli yali mu mwanyi yali mu mafuta buli kimu nga yakisuubula biri wano mu Kampala biri Uganda wano naye kati otunulira abantu abagenda ofiirwa emirimu abantu bakadde kalamba bagenda kukosebwa olwa kasooli okugwa ebbeeyi olwa Kenya tugobako kasooli wa okukulemeza kasooli ava okuyingira ewaabwe naye ogenda okwesanga alwo yakisentinzi yakiruse ayagala ayingize ye yabafuuka monopolist ya distributing ebintu ebyo n'asetingira abantu olutalo nti kasooli mu Muganda okuyingira ebino bisoboka kuba gavumenti eno mwagyonuuna yafuuka yabamava yakweyagaliza kale n'olwekyo tubasaba kula Uganda ennungi musituke ministry esaa musituke tulabe UNPS omuti abantu bagenda kuyambibwa batya okusobola okubanga mu mbeera mwe tuli ne ya COVID nga hiti nga buli kimu abantu bali mukwerwa nako baddengulu ate kati omulaja n'ayiikamu ekirwadde ng'ekyo nti kasooli bamugaanyi abantu bagenda kwongera okufa emitima abantu bagenda kulwala abensi yona abantu bano baagula okunoonyeza nga myaka 10 okuva kati myaka 10 abantu bangi bagenda kubagudde eddalu because be kasooli obeera ng'etunuzi zikkuba pressure zikkuba olowooza ku sente zo business ya Uganda zafuka ne predictable leero kasooli aba walukaaga enkyanga waabina omusubula bitano leero kye tulagamba yagudde dda waabina n'oba ogenda fira 10-10 buli kilo gyonadde mu tuyebeza ngwera kilo 15 oba era kilo omutolo 11 sente mekazi oba ofiirira zo bwatadde mu kale ogenda obigattagatta nga twetaaga obuyambi okuva mu state muleme kutunula bunuzi muveeyo ku nsonga nga zino naye speech ya president gye yayogera nga yakamala wangulu obulunga ayina pulaani nungi nyo eri eggwanga niyo baakoma byogera n'abirikaawo oba aliwo abamulwana nga walona mukulembeza ggwanga kwegamba bikusobera ateza omukulembeza okukola yagenda ku tv n'atugamba nti ababba sente za radio kasita katonda abalaba nemanya nti mbutuufu ono omusajja tali yekka so n'olwekyo tubasaba muveeyo muli batono nyo bafuga ensi eno muli nga 10 naye mutuyambe abantu miliyoni 5 ezisigadde baleme kufiirwa mwe mutunako obuvunaanyizibwa ffe mwe bwe tutunulidde mwesuubi lyaffe naye nawe mulimu kutumalamu maanyi nze wasoma Emmanuel.